onduziza lwaki banemesezo okulaba basibe bulijjo tujja ne tubalaba ko n'abantu abala bajja ne balaba basibe baabwe ne bagamba kikirizibwa sikirizibwa kulaba basibe kubanga waliwo abakulu aba gavumenti abalala abajja nekukana so ne mbabuuza teeka ki ebaisizideko kulaba ne bagamba kyono kidiridde ennaku nyingi nga batuukirira famire zaabwe n'okututegeeza nti abasibe mukomera bagezaako batuukirira obakkirizisa emisango gye batazza kubagamba bagenda batumulula naye balina okukkiriza emisango egyo twaba wa magezi baleme kukkiriza emisango gyonna kuba tebazza musango tebalina musango n'ogumu gwe bazza naye era ekyo njaga kyongera otulaga nti ebitongole byaffe byonna byonna byawambibwa byonna bikozesebwa kuzannya byabufuzi kuba abaana b'abantu be basibye okumala emyaka ebiri esatu ena abali e Kitalya e Luzira n'amakomera amalala okwetoola eggwanga tewali nsonga n'emu lwaki tebabata tebalina musango n'ogumu gwe bazza kuba singa babadde n'omusango bandibadde babasimba dda mu kkooti ne babawozesa naye tebabawozesa jesi babasibiddeyo okuzannya byabufuzi nga bata abasibe abalala naye ate abatalina musango ne basigala nga baganye basumula twongera okubanja abasibe baffe babasumulule babate awatali kakwakulizo konna ate babaliirire n'obaliirira kubanga babasiba nga tewali musango tugenze maaso n'okupetitioninga amakooti gonna okwetoola ensi yonna era tukakasa nti eyo pressure gye baliko kati baagala bata ne baagala bata nga babataddeko obukwakulizo tetwagala kusaba okwakulizo konna ku bantu baffe babasumulule kubanga tebalina musango. Sungura House here, located along Bukoto Chisasi Road, is the best rabbit meat restaurant that I have come across in the country. Don't forget, we are also phoned on Glovo and we also do normal delivery. So please hit us up on these numbers and we'll be more than glad to serve you. My name is Duke, team leader here at Sungura. See you soon.